Ampuliriza embeera mu kibuga Amawulire genfuna galaga nti ya biwoobe na kwazirana. Nabagamba nti biri ebyali eri ewa digida temulowooza nti byakusaaga. Amawanga gonna nakuwa eri mu state ey'ebbono aba Boko Haram gye basinga okweriisa enkuli mu ggwanga lya Nigeria byatandika nga mpola mpola bwe bityo. Enkuwa e Somalia wano ng'egye baagira mpola mpola. Bagakawe Kenya abasajja dde batabuse nga myaka ng'ebiri emabega myaka esatu nga batabuse genda okugira nti baagize wano baagize wali badde bangamba nti ekiri ku kasoliti eri ddwaliro e Mulago ambulance nezipatulo zeetala abantu abayinza okuba nga bafunye obuvune mu njega egudde amakya ga leero batwalibwa malwaliro basobole okufuna obujjanjabi n'olwekyo twesabire ate tubeere extra cautious. Apuliriza ebintu si byangu n'akamu n'akettondo abasajja bandibanga beesomye oboolyawo okwagala okutukuba awabi ab'ebyokwerinda bajja kuba bongera okutulungamya ku nsonga ezo naye nga ebijjo ebiri ampuliriza bigenda mu maaso mu kibuga Kampala. Nkugambye abadde ajja mu kibuga Kampala ng'obadde okyali kuwalako sooka okwatiriremuko omale okwetegereza amawulire gatambula otegere embeera nga weefaanana embeera wekkakkana obukose tule ku bigere osembere mpola mpola naye nga ampuliriza ebintu si birungi n'akamu n'akettondo okusinziira ku mawulire genfuna ku mmeeza ya gaffa mu nsi. Ampuliriza update zonna ze nfuna maziga meerere musoka mwaka 2020 mugomu nyongera okukujjukiza oba muzadde nga waina abaana bawali owerera emyaka ebiri egiyise ng'emyaka egyo ebiri ebiwali wabyerabira Januari tali wala ejja kuwulira nyongera n'okujjukiza bw'oba okyali awo nga oliisa bijanjaalo mpiso ebyokugema si by'oliko Januari bw'anaatuuka ebintu biyinza okuba ebizibu oyinza okwetaaga okugenda wagemesebwa n'okwata mu nsawo n'oggyayo emitwalo nga 30 bakubi bukubi doozi ez'ebbiri nakati ngugamba kale singa nagenda luli kati singa nongenda sasula ku kitundu ku sukulu fiizi z'omwana oba musasula n'asatu nga ttaamu eba ewedde kakati oyina ozeegemeseemu muyinza obutasobola kuzzaayo baana gwe guardian oba omuzadde w'omwana ng'omuzzaayo mu Januari oyinza obutakkirizibwa kuzzaayo mwana singa gwe kennyini amuzzaayo banga tewagemebwa. Agatambula galaga nti omukulembeze w'eggwanga ku lwokutanula ssabbiiti eno nga 19 ayinza okwogerako eri eggwanga kimanyi nti ebimu ku nsonga ezigenda okwogerwako n'ebyomu ebiri kakati kyandibadde kirungi nnyo n'omanya nti buli kintu kiba n'akaseera kaakyo abantu abayiseeko mu mbeera abaagayala mu biseera gavumenti we yateerawo okuwandiisa endagamuntu abayiseeko mu kaseera ako ng'ogyetaaga mangu mangu obeeko by'oggusa embeera gye muyiseemu ebyabeerera ekyokuyiga nti n'ebino bye tuli nabyo bigenda mu maaso kati ebyokugema temulabika bangi nga temubifaako mubira bakyamuli nga salambwa lya nsenke temwefiirayo nga abatusumbwa bajja tukuba eddagala eddagala fo eddagala biki theories nyingi nnyo ze mugoberera eyo aze sijja kugemwa zonnaguma embeera y'ensinga bw'etambula nadde kugamba nti mu ggwanga eryo situli olunaku lw'eggulo ennaku 10 basaddewo za lockdown buli atanagemebwa kyokka ng'eggwanga erisaawo ebyo lyakagema abantu ebitundu 6-5 ku buli 10 naye abasigaddeyo bakitwe egguba babagaye mudde waka mubeereko mu mayumba gammwe okufuluma ennyumba mpozi ng'ogenda kugula kyakulya ekitali ekyo mubeere mu lockdown. Mwaka fanani bakuyise ku interview nga ya mulimu nga chance zizo n'obonero bonna bulaga nti omulimu gw'ogenzeeko mu mazima gennyini ovaayo nga ogufunye ne weetegeka bulungi nnyo n'otula mu maaso ga pano egenda okusoya kajojoji w'ebibuuzo omu ku bapanalisti nalyo kakugamba nti mukulu Samu Masete nti wanji bakugema nti ye tulage ku certificate yo otulage ku vaccination card yo
kutunula mpwanga linge mbwe sudde ekyuma nga bakugamba no further questions interview jigude akunonya mu kimu kyokka how responsible are you sikubirala naye kubulamu bwo kitegeeza oba osobola okulaga jjalira obulamu bwo kakati buno ovunanyizibwa ekitongole bwe kyagala okukwasa CEO bagala kusa mu procurement ogenda mu okufuuka HR officer oba HR manager kakati obuvunanyizibwa obusooka obukwata kugwe ng'omuntu bukulemye ekitongole onofota ku mbeera z'abakozi banogwe ofuse HR manager interview nga togigudde obadde wali okirowoozezaako ekyo bintu ebimu bijja ne tubiragajjalira naye nga ate munne tuba twandibyetaaze nzikiriza tugendeko mu ggwanga erya Myanmar za kuva mu May tetugenda nga ku mugwanga eryo ate ng'ensonga zayo twaleka zigenda maaso omukyala Nsonga yali awambiddwa bannamagye olunaku lwe yali ateekeddwa okulayira lumu February amala okuwangula akalulu lumu February agenda kulayira ayingire office omusajja namugamba stop n'ojja kulayira era ampuliriza teyalayira okuva ku olwo omukyala ono Nsonga taddangamu kulwa bwako mu public bamukuumira mu maka kye bayita house arrest okuvampuliriza lwe yawambibwa omwogezi w'abannamagye abaawamba Meja Jeno Zaomintum yavuddeyo olunaku lweggulu n'asagambiza n'agamba nti abanoonya Nsonga Nsonga mu malabudde oli gwe munoonya ali kubitafutafu yeeriira kyayagala okunywa kyetumuwa kyayagala okulya kyetumuwa buli kyagala tumukolere kyetumukolera mu nnyumba gye tumukuumira n'olwekyo buli sibusibe uli ali bulungi nga mumwesonyiwe mu muveeko yeeyagala yabagambye oli gwe muliko yeeyagala omukyalo nampuliriza wamala okuwambibwa okuwamu ka flashback yaggulwako emisango omwali ogw'okumenya etteeka mpuliriza lyakolebwa biseera biri byali byafuzi b'amatwale omukyalo oyo etteeka baliyita colonial era official secret sro mbu yamenya etteeka mwateekeddwa okuyita okusobola okukuuma ebyama ebya gavumenti ya Myanmar ne bamuggulako ogw'obukenuzi n'obulabbayi omulala gwali gwakubeera nga mu ngeri emenya amateeka alina zino zitasu radio call baziyita wokitoki ate nga ekyo kintu akwegamba equipment ya kinnamagye so nga jjukira mu ggwanga mpuliriza ery'e Myanmar president talina buyinza ku magye wadde ate ngeri yejja ataali munnamagye bamugamba ebyo yabirina bumenyi bw'amateeka wadde yali mukulembeze wa ggwanga bamwongeddeko emisango emirala omulago mwongeddeko mpuliriza gye buvuddeko musango gwekuusa ku kubba akalulu mbu akalulu ke yawangula akaali kamuzizza ku kisanja mbu yakabba bubbi era ogwo nago baagumwongeddeko mpuliriza abasajja bano abaawamba Myanmar okumanya bongedde nnyo okweriisa enkuuli balina bannamawulire bayitirivu mu bantu abazze bakwata be balina era bannamawulire ab'amawanga ga nnamba lujega agatasobola kuvaayo kwogera ddoboozi ne liwulirwa bannamawulire baawe abatali bannansi ba Myanmar bali eyo makomera bapookya bavundira eyo bukyanga bawamba mu February bakakwata abantu abali eyo mu kasanvu mu 2009 basuubiza gye buvuddeko nti baliko 15 ebaasudde abatalina musango bagenda kubata ne we twogerera kati ampuliriza bakyabakuumira mu mbuzeeko ga eyafunye akalembereza n'ateebwa ye musajja amanyiddwa nga Dan Fenster mpuliriza yabadde kyajja asalirwa omusango ku nkomerero ya sabbiiti yiwedde munnamawulire munnansi wa ggwanga lya America yabadde akolanga managing editor olupapula lwa online olumanyiddwa nga front ya Myanmar yasooka kukwatibwa mu May w'omwaka guno ampuliriza era okuva olwo abadde mu nkomyo yategeera nti abasajja bamuyiga n'ayagala adduke eggwanga lino addeyo okwaba obwe mu ggwanga erya America abasajja bamukaba asemberera okwagala okulinnya ennyonyi mukomera abadde amazeeyo emyaka 17 yaggulwako omusango
okwekuusa mpulirizaako kusalimbira mu ggwanga erya Myanmar mu ngeri emenya amateeka okukolagana n'abantu batekeddwa okukolagana nabo ekintu ekimenya amateeka teekako okukola amawulire agakuma omuliro mu bantu abavuganya gavumenti ey'ekinnamagye eramula munda mu ggwanga erya Myanmar mpuliriza mu kiseera kino kakati ku Friday yali asaliddwa ekibonerezo jukira Gambia yakwatibwa mu May era ennaku ezo zonna abadde ali mu nkomi ku lwokutaano yali asaliddwa ekibonerezo ng'ateekeddwa okumala emyaka 11 mu kkomera kubanga emisango gyonna gye nkusomedde ampuliriza okuli okuli okubeera mu ggwanga eritali lirye mu ngeri emenya amateeka omusango omulala gwe gwekuusa ku okukolagana n'abantu mu ngeri emenya amateeka batateekeddwa okukolagana nabo ate n'okukuma omuliro mu bantu abavuganya gavumenti yali asaliddwa emyaka 11 gye yabadde ateekeddwa okumala mu kabula muliro era mpuliriza ekyo nga kimaze omumusalirwa yabadde alina okwera ne banemisango emirala kuliko okuyekera gavumenti teekako n'obutujju gino singa yamaze n'agenda mu kkooti ne bagimusalira ono munnamawulire gwe njogerako Munnansi wa America Danny Fenster ampuliriza yabadde alina okukola ekibonerezo kyakusibwa mayisa ate nga muli ngeri yonna singa yagenze mu kkooti ku misango egyo kkiriza oba gaana tewali ngeri yonna gye yandigisimatuse kubanga babatwala mu kkooti ng'ekigendererwa kyabwe bannamagye okufuna ngeri gye babakwata bano kubaggalira nga balaga nti babaggalidde mu mateeka tebabakutte bukwasi yabbira mupango so Emyanmar embeera bwetyo weeri ampuliriza gye twali tudde okgenda omukyalo oyo ampuliriza gwe twogerako Aung San Suu Kyi bwekyangasibwa mu February talabikako mu bantu yalwalako ne juza awo kumpi kumubika singa yali wano wanawali ababisa ababyanguya baali baamubise dda ku social media naye Katonda yazza bibye n'asobola okusimatuka kakati ab'enganda zibadde bagamba nti naye omuntu waffe lwaki mumukuumira mu nnyumba nga tulina abasaba basobola okumujjanjaba n'aterera bulungi munnange ekyaddiridde bannamagye bagamba biri byentandise nabyo nti omuntu gwe muliko gwe mulondoola oli muntu ali bulungi emmere kyayagala kyalya wasaba ennyama nga tuleeta wasaba ekijanjaalo nga tuleeta wasaba enkoko nga tuleeta kyayagala kyalya buli waba ayagala alina olugoye lweyeetaaga nga tulugula nga tumuwa buli kamu tumulabirira nga bujje tegeeza baagala okumulabako bakombe kuvu omanyi kyatanudde abantu okumubuuza ekyokuta munnamawulire nga bagamba ye omugwira mumuyimbudde mu kizudde talina musango eyali omukulembeze w'eggwanga omulamba ye musaze mumukumire mu nkomyo ekigendererwa kyammwe kyekiriwa yabagamba nti ono gwe muliko ye obulamu bwali mumwe buli omulimu byammwe ye yeyagala mumwesonyiwe agamba atyo omwana w'obulenzi CEO kawunye murare tiimu kurusambweti webali kubeerako